mpulira amatuufu agataliko kyekubira. Of recent twalabako ku muganda wange Musa atagenda oba omu kuba CEO abawakiso Giants era ng'ono alina mwana muwala gw'abadde ayagala okufa obufi ekyo kyo si kirumamu. Bano ababiri nga batuuka ku Snapchat ne batukuba omukwano ne ngamba yii bannange embeera bw'etyo bw'etambula era nga tulabambika Vivian Tendo manyi kaana katoka baby cafe. Vivian Tendo is so innocent by the way you people. So nga tulaba agudde mukwano tulaba batambula mukwano kimemete Vivian bamugulidde akamotoka Vivian biwololo fanicha ne ngamba yii muganda wange that's so good that's good to go okulaba nga muganda wa supporting omwana w'obuwala bw'atamulate twagudde ku Vivian Tendo n'atugamba bananze munde kafere twaliko mulavu mwala bakonga tugenzeeko wa daddy mwala bakonga mbagamba kombulero guno mukwano tumagamba te snap ze mwakolanga mutugamba mbo happy yidi mwali muli mukutuza nyira ku mitwe afu hashe say she wasn't in love ereyo teyali love n'olwekyo mwadde basuubirandi aba nababiri omukwano ogukolo bagukyaliyo amuve mu bigambo mutwale ekigambo ekituufu ekiva mwana muwala bali ba friends atwali tubatutemu bubi n'olwekyo ebigambo byanete tulina kubiwakanya nawe kolabe ebikwata ku muyimbi waffe Vivian Tendo bulata yogeddeko ne ku air Oman Rafiki bacha kolegano babe esonyiwa n'ebirala bingi byonogera bisanga mu mbozi y'olwaleero. That's all about 360 kaunye moya abadde Vivian Tendo erange bibadde bigambo bye alwansonga bibadde bigambo bye tuino twala wachito wachitambula bintu bya mukwano bibuza buzobo olumoso bulo kwango badde tingo mtu nenga te moyaga I don't know about that nenga te ya tugambi olita de tewa banga ola abu tutwale cha tugambi katso tukole kunsimiza bakama bafe atukomerewo dalamu program 360 kaunye